Yes, Kingzo Studios Natera, Nyagalo kujiba tegeza, producer Reni Kasubirubya, tubaniliza mwenaba imbi, abakozi ba gospel music. Ewa, unagamba jango kwele music, ne producer atia katonda, ajudomo yomutokufu. Music wona waveo ngo mwulida alina spiritual content, iranga alina spiritual impact jasobolo kukola mwaka baka waka tonda. Wewa, mwenamwe natubaniliza, abakola music, wabuli type yonna oba western, oba abani contemporary zonna ze mukola buli style yonna gwe gyolowoozaako Katonda munna yamuwadde omukisa musajja w'amaanyi nnyo njagala wekkaanye jangu okole music omulungi nga woolira music gwetandika nayo wonna owa Kingzo Studios abawanjawulo yes producer Reni Kasubirubya tubaniriza mwenna Kingzo Studios mujje tuweereze Mukama. Clap your hands. Hey, love Jesus, clap your hands. Hey, love
Jesus, wave your hands. Beloved Jesus, wave your hands. Beloved Jesus, dance like this. Beloved Jesus, dance like this. Dance like this, dance like this, hey. Dance like this, dance like this, hey. Wave your hands, wave your hands, hey. Wave your hands, wave your hands, hey. Clap your hands, clap your hands, hey. Clap your hands, clap your hands, hey. Shout hallelujah. Muyimbichi dobozi chi luyimbachi olulu situ la katondo kumoja mochi ponaka yeri kochi kote chitia chimenye se chitia abange chisoboka chitia oluyimbo yimbo kusula majene bisenge okunzikulira okunwanira okunwanira fetuli nakatonga bawulira kumatenda ka bawulira kokusinza ka oye katonda wa Yerusalemu fetuli nakatonga akira mu matendo akira mu kusinza oye katonda wa Yerusalemu fetuli nakatonga akide mu matendo gafe akide mu kuyimba kwa fe ebisenge byekomeranga bikumuje bakweka Paulo ne munasira je baba sibida mvuba munjegere ngumu fetuli nakatonda yalaye doko kama matendo te yekweka wakatuma nyanta se kubata twekweka oyo bwaka fetuli nakatonda akira mu matendo akira mu kusenza oye katonda wa Yerusalemu Munimize tutamanyi Nemo malobozu wanoge tutalina Uyo bwaka Bwaka Anyenye visenge nevi kwa muli Nevi sivye mitima nevi kutuka Bwaka Bwaka Atuyisa mumulilo nga tetukutya Nembunya wempulu kumani tukuma Waka, waka Waka Atuyisa mumulilo nga tetukutya
of the Lord, prepare the way. Prepare the way of the Lord, prepare the way. Prepare the way of the Lord, prepare the way. Prepare the way of the Lord. Yes, okay, yes, okay, yes, okay. Tugenda kubira nga tuolekire kitundu kyaffe ekyokubiri munayo ku sinema gye twali tutatandikako okulaba gye bayita God of Wonders oba Katonda ow'ebyewuunyo. Nze gye neetumira The Almighty God, ate muto wange Victor n'angamba tugiyite God of Wonders, neŋŋamba munaye sijja kuwakana. Tugenda kugiraba mu episodes zijja kuba nnyingi. Eno nasazeewo njagikola mu episodes zijja kuba nnyingi, naye munaye etuleetere okuyiga n'okutegeera. Njagala twakutte ebintu bino Katonda bye yagenda ng'akola ku nsi, ne bikankanya ensi, ne byewuunyisa ensi. Ebyo bitwagala tuleete kimu ku kimu kimu ku kimu, naawe weewuunye amaanyi enkuyanja Katonda g'alina, okutegeera enkuyanja Katonda kw'alina. Tutandikidde ku kintu ekikyasinze okuba eky'amaanyi ku bintu byonna Katonda byali akoze okutonda eggulu n'ensi. Byonna byonna byali akoze by'amaanyi, naye ekyo ky'amaanyi nnyo nnyo okutonda eggulu n'ensi. Bw'osoma olubeeri ebiri ogamba mu lubeeri ebiri Katonda yatonda eggulu n'ensi n'okoma awo, ekyo statement twagala tugiyingire mu buziba. Wamma naawe owe Katonda ekitiibwa. Eno bagiyise God of Wonders, Katonda eyeewuunyisa, akola ebyewuunyisa ensi zonna. Ensi wetunula erabe ng'okufuga kwe kujjudde ensi zonna. Haleluya. Wewaawo. Tandike n'okusabanga enkola yaffe bw'eri. Ayi Mukama Katonda yatonda eggulu n'ensi, erinnya lyo liweebwe ekitiibwa. Oli Katonda afuga ensi zonna, okuteesa kwo kujjudde wonna, amaanyi go galabisibwa wonna. Mukama Taata, nga tugenda kulaba sinema yaffe y'olunaku olwaleero, tusaba tuwa amagezi agava gy'oli n'okutegeera okuva gy'oli. Mukama, omwoyo w'omutukuvu akehera amaamire buli muntu yenna alaba, aleme okusigala kyekimu, kubanga ekisa kyo Yesu kimala. Nange agiweereza neesabidde ekisa kyo okumbeera, n'omwoyo w'omutukuvu okumbeera, kubanga kyawandiikibwa nti okuva mu biro bya Yokaana n'okutuusa leero obwakabaka bwa Katonda bwakuwaguza n'ababutwala babutwala ku lw'amaanyi. Webale Yesu, webale Katonda wange, era kyenvudde mpakanyiza ddala amaanyi g'ekizikiza gonna n'okuteesa kw'omumbi kwonna, nkumaliramu ddala amaanyi era nkulagira okuzikirizibwa n'okulemesebwa ku lw'omusaayi gwa Yesu, mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, nkowoleje eriva mu ggulu okutabaala n'okumenyaamenyera ddala buli kuteesa kw'omumbi kwonna, buli maanyi g'ekizikiza gonna gateebwa ddala wansi w'ebigere byaffe, mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Leka ekisa kyo Mukama kimamire wonna, n'omwoyo wasigalenga amaamira wonna. Byonna byonna tubisabye nga tuyita mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Ntuddamu n'okukkiriza ne tugamba nti amiina, amiina, amiina. Yes, eyo nkola ya kirokole nnyo munnange, kubanga munnaife abalokole buli kitutandika tukitandika n'okusaba. Era abaana abato tulina okubayigiriza nnyo ensonga y'okusaba, si kukozesanga nnyo magezi gaffe, wabula ekisa kya Katonda tukyetaaga nnyo mu bye tukola. Munnange, weewaawo, weewaawo. Yes, tugenda kubeera nga tutandikira ku Christian movie yaffe ey'olunaku olwaleero.
ene kwa tagana kubintu engeri gye byatondebwa kakati nawe yasome nnyo nofu na okutegera okulala soko la sinema ya feyo na kolwa lero kiche kuyigirizo na kolwa lero mukama akuwa mukisa kakati no gamba munno agambe munne ne munne agambe munne tell a friend to tell a friend and even a friend of a friend to tell a friend we wow tuchagenda maso no kuyiga kwa fe munaye tuchategira ensonga ino ya katonda nti yatonde gulu nensi Bible egamba mbalumi esula esooka tandikira kulunyirira lwa 19 okirire paka kwa 25 ojja kukimanya nti Katonda yalaga amaanyi ge mangi nnyo nga atonde eggulu n'ensi era nti Katonda gwe tutasobola kulabako tumulabira ddala okusinziira ku bitonde bye yatonda ebintu bino bye yatonda biragira ddala ekitiibwa kye kitaggwaawo n'amaanyi ge agataggwaawo Katonda we yamala okutonda ebintu bino byonna byonna biragenga ekitiibwa kye n'obuyinza bwe naye ebiseera ebisinga bwe tusoma ekigambo ekyo tutera kukoma bukomi awo ne tutagenda nnyo mu buziba bwa kutegeera kikyo kitegeeza naye onaku olwaleero twagala tugende mu maaso n'okunnyonnyoka n'okutegeera amaanyi ga Katonda ageekwese eri abantu abangi kyokka ate nga galabibwa ddala okusinziira ku ngeri Katonda gye yakolamu ebintu ng'atonda eggulu n'ensi weewaawo yes tugenda kubeera nga tweyongerayo kakati ngenda kukusaba okwate kalukyuleeta osembere ogenda kubeera ng'okwata kalukyuleeta munnange osembere kubanga tugenda kutandika okuyiga kakati omukulu sembera eyasoma ataasoma jangu tuyige tugenda kutegeera amaanyi n'obukulu bwa Katonda obulabisibwa ku bintu Katonda engeri gye yabitonda nga Bayibuli weegamba nti munnaye bimanyikira ddala okusinziira ku ngeri Katonda gye yatonda ebitonde bwe tutunuulira ebitonde tumanya nti waliwo Katonda mu ggulu eyo eyatonda ebintu bino byonna n'amagezi amangi nnyo ayayayaya n'obuyinza obutakoma yes kakati nokwata peni n'olupapula okwate ne kalkyuleeta ojje tuyige ebintu bino eby'amagezi amangi nnyo mukama akompeera omukisa kati nno omuntu mugamba asembere waba akyali wala kubanga tulina okuyiga munaye Katonda yatonda ebintu by'amaanyi nnyo weewaawo yesu okay tukyeyongerayo n'okuyiga kwaffe olwaleero saagala muntu yenna abeeko kyasuba olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tweyongerayo sinema y'olunaku olwaleero munnange eno yo bagiyise God of Wonders Katonda akola ebyewuunyo oba nze ntera kwagala kugyeyitira the Almighty God oba omuyinza w'ebintu byonna njagala wekkaanya yes tutandikiddewo tukyeyongera katugenze mu ssomero tutandikidde waliwo omutaka wuuno ali ku muti n'omulala n'agamba nange gye ndi omuwulidde tunuulira amagezi amangi Katonda ate waliwo n'omulala agamba nange gye ndi temumpisaamu maaso njagala wekkaanyi Katonda w'amagezi amangi yatonda bino byonna ane yateekayo zigoonya mu mazzi tunuulira ate ane yayigiriza ebinyonyi ebimu okubeera ku mazzi nga tebibbira njagala wekkaanyi ye Katonda w'amagezi amangi nengera ennyanja eyogera kitiibwa kye tunuulira ani Bayibuli egamba mujje mulabe emirimu gya Katonda gy'akola yeewuunyisa akola bya kitalo nnyo eri abaana b'abantu tunuulira waliwo adduka ku ttale ate omuntu apoozinze mu bbanga y'ani ono ebimuli nabimunange ne biteekako kale ennungi agayanja ne googera ekitiibwa kye ate nga n'ebyomu nnyanja byewalula ne biraga ekitiibwa kya Katonda ebiyiriro ne bikola bitya ne biyiwa amazzi bwe tulengera ekiwojulo kigamba nange wendi munaye temumpisaamu maaso nina sisitimu ey'obulamu tunuulira Katonda yakiwa obulamu ate ng'ebinyonyi mu bbanga nabyo bimuweesa ekitiibwa omutonzi waabyo waliwo afunye ekyokulya waliwo abafunye obutakkaanya bano mbalengedde tunuulira Bayibuli egamba nti amaanyi ga Katonda oyo ataggwaawo galabikira ddala ku bitonde ono wona abadde azekebera ku kyakulya niyeeyongerayo njagala wekkaanyi amaanyi ga Katonda ataggwaayo mazima gennyini mu butonde galabibwa ddala munyenye mu bbanga ane yaziteekayo kyembuuza ane yakola beauty ebintu byonna ebirabika obulungi ensozi mu ane yazitonda nga zirabika bwe zityo n'agayinja aganene ono enjala emuluma n'akuba omulanga bano bwe bakiwulira bamanya obuzibu buzze oyo enjala w'emuluma abajja kufuna ku kyakulya ku bbu tunuulira ye Katonda ya dizayini nga bino byonna mu biro byabyo
ebinyonyi mu bbanga bimuwa ekitiibwa, oyo abigabirira ekyokulya, abiwa obukuumi, abiragirira ebisu byabyo. Tunuulira ana yatonda pikoko ng'enyirira bw'etyo. Tunuulira ono Katonda w'abyewuunyo nnyo. Tunuulira ate tulengera Laddu ekoona, ebinyonyi bimuweesa ekitiibwa, omuddo eno gumera, eby'omu nnyanja nga byeyagala, kubanga twakitegedde bwe twasoose okulaba nti Katonda ye yabiteekayo. Ye Katonda ow'ebyewuunyo, ye Katonda ow'ebyewuunyo, the God of wonders. Tunuulira eggulu lyogera kitiibwa kye mazima gennyini, ensi yonna ejjudde ekitiibwa kya Katonda. Aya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 , bagiyise God of wonders, Katonda akola ebyewuunyo. Tugenda kubeera nga tutandikirawo. Tunuulira olutandise, tutandise ne mutaka anoonya kyakulya ku makya, naye apoozinga mu bbanga, bano beebuuzaako obudde bwakedde dda. Tunuulira mu mbeera bwetyo nga bweri. Abalala lengera ennyanja ng'ewuluguma. Bayibuli egamba okuva ku kutondebwa kw'ensi munnaaye, embala za Katonda atalabika zirabibwa ddala ku bitonde. Bwe tutunuulira tusobola okubitegeera nti Katonda waali, amaanyi ge agataggwawo n'obuyinza bwe tubirabira ddala mu bitonde bye yatonda. Baluumi esula esooka olunyiriri lw'abiri, nga bagamba mu lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi na byonna byonna ebirimu munnange. Era okuva ku kutonda kw'ensi eno, enkola ya Katonda erabibwa era buli muntu yenna agimanyi. Ng'ekizimbe bwe kyetaaga omuzimbi, n'ebitonde biba byetaaga okuba n'omutonzi. Kitegeeza nti ensi eno eriko yagitonda n'agibwa dizayini ekyasinze. Era tulaga nti waliwo omutonzi akyewuunyisa. Tunuulira era bino byonna biragira ddala nti Katonda w'amaanyi nnyo. Okutonda kwe yatonda kulaga amaanyi ge, amagezi amangi, ekitiibwa kye kitaggwaawo. Era ebitonde byogera eri abo abawuliriza. Agamba bamuyita John Wyndcombe, agamba twegatteko nga tugenda okuyiga ebintu bino ebiri ku kutonda kw'ensi eno ebiraga ekitiibwa kya Katonda. Njagala wekkaanye. Waliwo abeebiwuzaako ono w'omu bbanga mutaka wuuna addukadduka ddawaddawaddawa, bamuyita Mr. Njovu, yakola bulungi naye akakira katono kaamuswaza. Kica waffe wa Nasale bwe yatugamba munnange. Tunuulira ennyanja eyogera kitiibwa ki? Tunuulira ono bamuyise Katonda akola ebyewuunyisa. Aya, eno nakugambye ngisindikidde abato bonna mu nsi yonna, nga neetegekera olunaku lumu ndibeera muzadde nange. Anti okusinziirako nga tulaba ebitonde, amaanyi ga Katonda galabibwa ddala okuva ku bimera, engeri gye bimeramu okuva mu ttaka, n'engeri abaana gye batondebwa mu mbuto z'abamaama baabwe. Buli we tukyukira wonna tulaba amaanyi ga Katonda agatakoma. Tunuulira alungamya emmunyeenye mu bwengula gye zibeera. Njagala wekkaanye. Tunuulira Katonda ono ye yatonda ensozi ezeewuunyisa, akuuma ebiro nti eno ya sizoni ya kusiga, eno ya kukungula, eno ya nkuba, eno ya musana. Mu ye mwe muli obulamu bwa buli kintu kyonna ekiramu. Anti agamba nze kuba amazima n'obulamu. Tunuulira ebiwuka ye yabitonda mazima. Tunuulira kaakati abakugu ab'enjawulo bazze nga batunnyonnyola. Bano b'olengera bano baasoma nnyo mazima ne bakuguka, balina na PhDs, abamu baprofesa, abalala badokita. Naye mu kusoma ennyo kwe baasoma, baatuuka ne bakakasa ne bagamba nedda, ateeka kuba Katonda ye yatonda ebintu bino okusinziira ebintu nga ye bitambulamu. Tugenda kubeera nga twekkaanya. Omu ku bo ayitibwa Jason Leslie, alina PhD era nga ye astrophysicist oba yasoma nnyo ebya fizikisi. Tunuulira njagala wekkaanye. Mugezi yasoma nnyo, naye wadde yasoma nnyo asigala asa mu Katonda ekitiibwa eyatonda eggulu n'ensi. Tunuulira njagala wekkaanye. Tutandise ne agamba kubanga tulina ensi kitulagira ddala nti tulina omutonzi. Kitegeeza nti ensi eriko entandikwa era waliwo amaanyi agagiteekawo. Tunuulira abamu bagamba kituufu Katonda ayinza okuba ye yagitonda, naye Katonda ye ani yamutonda? Naye Katonda ye abeerawo olubeerera, teyeetaaga muntu kumutonda nti asooka abeerewo. Era ye alina kubeerawo nga betebiriiwo byonna n'alyoka abitonda. Tunuulira njagala wekkaanye. Tunuulira ng'ensozi tezinnatondebwa ye Katonda yaliwo munnaaye, n'atonda zonna. Zabbuli ey'ekyenda olunyiriri olw'ebiri Bayibuli w'egamba
kuba yeye Katonda tunulira njagala wekkaanye kati tutunulirako omusajja omulala bamuyita Dr. Gary Parker mukugu nnyo mu biology njagala wekkaanye era yawandiika n'ekitabo ekiyitibwa Creation Facts of Life mukugu nnyo njagala nkuletera abakugu bano bamma tuyigire wamu nabo kubapo Katonda yabaletedde okutegeera ebintu bino bwe baasoma ennyo ne bakwataze microscope ne bakwataze telescope ne bagenda mu laboratory ennyo ne bakakasa nti ebintu bino Katonda yabitonda nga babikompeyalinga n'ebyawandiikibwa ebiri mu Bayibuli ne bavaayo ne bawakanya bannaabwe balinga ba professor kama ni betwalabako abalowooza mbu ensi yetonda yokka nga balowooza mu evolution munnaye bana abakugu bavuddeyo bo ne bakkiriza nti Katonda yatonda ebintu bino tutandise ne Dr. Lisirika tuzeko Dr. Gary Parker naye nga twatandise ne John Whitcomb omukugu oyo ye yakyaza n'akuŋŋaanya banne abaasoma ng'abayitaayitamu okulaba ku views abwe ku nsonga eno njagala wekkaanye omanyi waliwo abamu baasoma nnyo bagamba munaaye era Katonda teyatonda Katonda taliyo Bayibuli egamba musirusiru ayogeramu nti bagwe Katonda taliyo waliwo omu ku bakkiriza mu evolution ge baabuuza nti bye mukkiriza byavaawa mu Big Bang mu nsi yeetonda yokka naye ne yeebuuza Katonda aba yavaawa nga awakanya abalowooza nti Katonda ye yatonda tunuulira kakati ngalinga agamba nti kitegeeza waliwo amaanyi agatonda ebintu bino mbu agabireetawo okubaawo naye nga ayinga ayagala okuwakanya nti Katonda yeyatonda ebintu bino naye agenda okukiraba nga tebikola magezi kujja kukakasa bantu nti ate ebintu bino byetonda byokka Katonda yabitonda naye nga agenda okukitegeera nti nga w'ogamba nti Katonda yeyatonda amaanyi gano n'agateekawo okutonda ebintu bino kikola amagezi kitegeeza waliwo ekintu ekiri etaano oba ekitaggwaawo ekitaliiko ntandikwa ekisobola okuwanirira ekirala ne kisooka kibeerawo kati nga w'ogamba nti amaanyi gano ge gaasookawo ne gabeerawo ne galyoka Katonda ebintu bino byonna oba tolina kutegeera kubanga kitegeeza w'ogamba nti okutonda byonna ne gagenda ne gatonda Katonda naye ate nga w'ogamba nti Katonda yasooka n'abeerawo n'atonda amaanyi gano gonna ne galyoka Katonda ebirala kye kisobola okuba nga kikola amagezi njagala wekkaanye yagenda okizuula nga w'ogamba nti Katonda taggwaawo ye yabeerawo n'atonda byonna byonna kye kikola amagezi kubanga yatonda eggulu n'ensi nabyo nabyo n'ebirimu tunuulira kubanga yabeerera emirembe n'emirembe Bayibuli egamba nti waliwo omutonzi omu yekka eyatonda byonna era nga yensibuko y'obulamu lwa buli kintu kyonna ekirina obulamu tulengedde omukugomalala bamuyita Roger Auckland ono ye yawandiika munnaaye akataba bakayita Evidence for Creation njagala wekkaanya tuyise mu bakugu beereere okunnyonnyola ensonga eno kubanga waliwo abamu be tugamba okukkiriza mu Katonda bakkirize balokoke ne batunenya nga bagamba butasoma bwe bututawaanya naye twagala tukakasa ensi nti omuntu ate w'asoma Katonda asobola naawe okukuwa amagezi n'obikkulirwa munnaayo n'otegeera okutegeera okutali kwa bulijjo njagala wekkaanye tunuulira so tugenze ku makugu omulala munnaaye ayitibwa Roger Bayibuli ennyonnyola nti waliwo omutonzi omu era ye yatonda byonna ebirina obulamu ku nsi kuno era agana amaanyi ge bagamba forces Katonda ye yaziruŋŋamya okubaako gye zikola nuulira njagala wekkaanye Katonda yatonda ze mugamba simanyi folutingi simanyi compressional forces and tensional forces ze mugamba ze zatonda ensozi ne zitonda rift valleys ne zitonda agayanja bannaye Katonda yatonda byonna tutandikidde ku laddu ekuba etiisa ekankanya giwulire wamma naawe ogiwulire Bayibuli nga bwekyogera mu Zabbuli 97 olunyiriri olwokuna tuliwulira nti laddu zino n'okumyasa kw'eggulu ekumyasa munnaaye gumulisa ensi ate ensi n'emala n'ekankana n'okukankana bino ffenna abalamu tubitegedde ensi waliwo laddu weekuba eggulu neribwatuka n'owulira nga tobitegeera kigenda mu maaso ye Katonda wulira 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 agomanyi ga Katonda haya thunderstorms are an amazing display of the creator's might okubwatuka kw'eggulu byebimu ku biraga amaanyi ga Katonda ageewuunyisa eggulu we libwatuka liba lirimu amazzi galani ze zisukka obukadde ekikumi okubwatuka kw'eggulu okumukokka kulimu amazzi agayinza okusangibwa mu kiyiriro oba mu waterfalls agasobola okukulukuta
edachika mukaga ogasanga mukubwatu kakweguru omulundi gumugo kawe gubwatu si bulira njagala wekanyi amaza agabera mu kiyiririro ogasobola kulukutira munayo kumale dachika mukaga atega kola bukozi kubwatu kakaguru mulundi gumugo ka kitegeza mbugulo elimu okubwatu ka lirina millions and millions lirina millions and millions of gallons of water releases 10 million kilowatt hours of energy storm releases 10 million kilowatt hours of energy, equivalent to a 20 kiloton nuclear warhead. Gunomiyaga oguva kumwatika kuno kuletawo a tension aninga ebam na manyi manji nyo gali mu bukadde wa kilowatt hours tunolira. Eranga tujinza kigerageranya ku kintu ekya nyukiriya ekiba kibwatu si njagala wekkaanye. Severe thunderstorms can be 10 kyokka ate nga waliwo eggulu erimu eribwatuka nga litiisa nnyo emirundi nga 10 okusinga bulijjo tunuulira ho njagala wekkaanye. Somewhere around the world this amounts to about 16 million thunderstorms each year. Nti kubanga mu mwaka ogenda okwetoloola ensi ogenda ogimalirako ng'eggulu lyakawaatuka emirundi nga obukadde 16 naye nga jjukira buli emu ebwatuka erimu amaanyi ho mayitirivu nnyo kilowatt powers of energy nga mu bukadde njagala wekkaanye kulinga nyukiri nga wonalaba ekintu kya nyukiri ewe kibwatuka ha baganda bange kulira accompanying lightning illuminates an entire sky. Lili bwatuka nga lili wala nyo. Lili wala nyo nensi. Naye ne libwatuka mu ggulu n'okankanira wano ku nsi. Kati kibazeemu singa lyalinga tugambe nga libwatukira Kenya ng'oli wano ane yandisigadde ng'eggulu libwatuse. Nga bakugamba n'okugamba nti lisingako ne nyukiriya weaponi gye bayinza okubwatula mu kitundu ekimu. Naye lwakubanga liri wala nnyo bukadde na bukadde bw'olugendo okutuuka we liri libwatukira eyo naye kuno ku nsi n'owulira buwulizi nga gwayise ebbanga na gwanvu nnyo naye n'owulira ng'okyakankana eggulu nga libwatuse baganda bange olaba ne w'okuba bomu ekankanya etiisa toyinza gikuba bomu katugambe n'ogikuba mu misi mu uganda ne tugiwulira toyinza gikuba n'ogikuba nemisiri wala toyinza jukuba mu Sudani ye katumu eri ne tujiwulira ne Uganda tunuli olabangiza n'okubira Kampala fabeganga ne tutawulira naye ate okubwatika kweggulu kusinziira mu ggulu erimu bwengula ne kubwatula wano wonna ayaya ensi neekankana bana erimu yabu eggulu lyabwatuka ne mpulira nga siritegedde nga nali mmanyi enkomerero yeetuuse gwe omutegeera Katonda w'obuyinza the incredible speed and the glaring flash are clear. Lirima lokubwatuka eggulu nerimyansa oba kibayita laddu naye okumyansa kweggulu nekumulisa ensi yonna ng'olinga akutte tochi zinezaamaanyi okutunulira n'olaba ekintu naye nga lugendo olubukadde n'abukadde obwa mayiro okutuukayo gye liri njagala wekkaanye kituukirira bayibuli kyeyogerako mu zabbuli 9:7 olunyiriri olw'okuna nti okumyansa kweggulu Katonda kwakolawo kumulisa ensi yonna ensi bw'eraba ekyo neekankana tunuulira length contain over 100 million electrical volts and soar to temperatures approaching okumyansa okumu okweggulu baladdu emu ebwatuka erimu bukadde na bukadde bwa million electronic volts baganda bange electric volts ezibeera mu kumyansa kweggulu ekumu ziri mu bukadde kaakati bannange kubanga volts eziri recommended okozesa mu nju ez'amasannyalaze ziringa 2-4, 2-2 era zino layini ez'enkumi 3 ezitambuza amasannyalaze nga mu 13 tebakukkiriza nakukwata direct oteeke mu nju kubanga gajja kwokya naye kakati okubwatika kweggulu laddwemu kubanga tukimanyi nti electronic ebeera ne amasannyalaze mubeeramu positive charges ne negative charges okukola amasannyalaze kibalaba byaka n'olabanga amasannyalaze n'olabanga ekintu tochi illuminator naye bagamba nti
buli kumyasa kweggulu ekumu kulimu kulimwa amasannyalaze gali mu volts za obukadde njagala wekanye baganda bangi tunulira nero akubanga gali walanyo eranga bagamba gali mu approaching 50,000 degrees Fahrenheit temperature ejige gavamu limitwale 5 ejafanana height degrees wale 5 ejafanana height degrees banangi emitwale 5 ejafanana height degrees njagala wekanye kitegeeza nti singa ladweyo evira dala muwengule sembelako kumpi kumpi tewali kisigala kubanga ebyuma ebimu bisanukira ku temperature nga kakaga kasanvu degrees fanana height nga byasanuse dda. Naye bisinga nga byasanuse dda ku kakaaga kasanvu mutwalo ebiri esatu ebisinga ku esatu tebisigala nga bisanuse kulwa excessive heat kyentegeeza nga gwewona afumba amazzi ne geesera ne gatuuka ne gajja ku degrees ensamusamu waliwo temperature etuuka oba ebbugumu erituuka nga lisukiridde nga lyamaanyi nnyo eri ebbugumu eryo nerivaamu nerireetawo what we call melting point oba ekusaanuusa ekintu ekimu ebyuma ebimu bituuka ne bisaanukira ku temple kyanga kakaaga fanana height mutwalo naye ate eladu eno mu maanyi gaayo evaamu emitwalo 5 egya degrees fanana height kitegeeza singa eba wano ku esembeddeko kumpikumpi ku nsi kitegeeza teri kyuma kijja kusigalawo nga kyasaanuuse dda olw'ebbugumu eringi ate kitegeeza n'abantu baba baakufa bonna bonna teri abajja kusigalawo tunuulira. He stirs up the sea with his power and by his understanding he breaks up the storm. Kubanga okugezaako okukigeraageranya okubwatuka kweggulu kuno kubwatuka ku nsi emirundi nkuyanja kubwatukira ddala emirundi nkuyanja munnangi egisukka mu kakadde buli lunaku olumu tunuulira bibwatuka emirundi mingi are clear manifestations of our Creator's majestic power. Nti mazima bino biragira ddala amaanyi ga Katonda ataggwaawo. They're awesome, they're powerful, they're frightening. Mazima byewuunyisa ddala bitiisa birina amaanyi gonna aga buli kkala. Large quantities of energy. Ate birimu amaanyi galinga ag'amasannyalaze mayitirivu nnyo. Major amount to the water cycle. Okimanyi nga bikola kinene nnyo ku nkuba okutonnya. Kubanga tukimanyi nti omusana wegwaka amazzi nega evaporating okuddayo mu bwengula negakola ebire wegatuuka eyo geekwata mu bimonte oba bibeera bire naye ate okukyusa okuddamu ne gafuuka amazzi zino ladi we zigenda nga zikuba zibanga ezigaleetera okweta ne gatandika okufuuka drops oba amatonda ag'amazzi okutandika okutonnya gaba gagaleetera okukondensinga buli ga bwatuka kiringa gwewona akwatakwata ice n'omusuukundasuukunda kati agenda okulaba ng'atandise okubeera ng'akola ki ata njagala wekkaanye ha baganda bangi Katonda nga yeewuunyisa. But everybody has been. Era enkuba eno weetonnya n'emala neddayo ate mu nnyanja neweesa Katonda ekitiibwa. Liquid water or rain falls to the earth. Kubanga munayi galeeta amazzi agaba geekuza ekimonte okuddamu ne gafuuka enkuba. Mazima edda twali tukimanyi nti buno bwalinga busungu bwa Katonda eri obujeemu. Naye buli muntu yenna yeewuunya obulungi n'obusukkulumu. Obwa ladu zino we zikuba birabika bulungi okutunuulira lwakuba nebyo bitiisa nga bibwatuka tunuulirakubanga weemala okubwatuka bweti erilizinga what we call hydrogen ne erilizinga hydrogen kati hydrogen eyo ne nitrogen mulimu ekirungo ekya fertilizer oba bireetera ettaka okugimuka ebimera ne bibala emmere ennungi okutegeeza kwakyo
Enkuba eno egenda okutonnya okuva mu ggulu okutonnya ku nsi. Olwedi ebeeramu hydrogen ne nitrogen ne oxygen particles. Kati y'ensonga lwaki enkuba etonnya ereeta obulamu bunene nnyo eri ebitonde okusinga ate enkuba oba okusinga amazzi ge bakozesa nga bafukirira. Y'ensonga lwaki enkuba ekiro kimu eky'enkuba we kitonnya kireeta obulamu nnyo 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 okusinga ate amazzi ge bakozesa nga bafukirira okuva mu myala okuva mu nnyanja. Ki kubanga eno enkuba etonnya ebeeramu ebijumusa Katonda yamala dogiteekamu nitrogen ne hydrogen ne oxygen ne bireeta obulamu wamma eri ebinyonyi eri ebirime eri emiti eri abantu eri ebisolo buli kintu kyonna ne kiwulira obulamu wamma kuba Katonda alina amagezi mayitirivu nnyo tegaggwayo. Baganda bange, mumuwenge kitiibwa, Bible egamba mumuwe Mukama amatendo, Zaburi munaye, ey'ekkumi n'omwenda bwetyo bw'egamba. 4,000 years ago, Job pondered the Almighty's display with these words. He binds up the water in his thick clouds, yet the clouds are not broken under it. He stirs up the sea with his power, and by his understanding, he breaks up the storm. Emyaka nga 15 oba kunye emabega, Yobu yeewuunya ebigambo by'omutonzi bye yamugamba. Binds up the water in his thick clouds, yet the clouds are not... Akwata amazzi n'agazingirazingira mu bire n'agateeka mu bire. Yeewuunyisa n'akola stowa z'amazzi mu bbanga eyo. Omanyeke Katonda ataggwayo. Amazzi akola ne stowa zaago mu bbanga eyo. Ye Katonda yeewuunyisa. Under it. He stirs up the sea with his power, and by his understanding, his understanding, he breaks up the storm. Ways, and how small a whisper we hear it. Engeri gye galabisibwamu fa ab'oku nsi tuba tujja kutiisibwa tujja na kufa kati kyakola abikola naye ate ffe eno nebirabikanga ate ekitali kinene nnyo nga kiringa ekikoleddwa mu kaama tunuulira y'ensonga lwaki abikolera mu distance ya wala nnyo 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 ne ku nsi kuba kati gwe kibazeeme nga singa laddu ewaatukidde katugambe mu kitundu kyewammwe ku kyalo kyewammwe naye ng'ate bugumu liri 15 degrees fanana height tunuulira nga wasaanu sada negumba negumba lyegumba lyo nga tetusobola na kulabibwako kati awo kiba kigenda kukola makulu ki kitegeezo ebitonde byonna biba byakufa naye Katonda kyakola abikolera wala empewo nekakanya nebbugumu erigenda okutuuka ku nsinga omuntu tasobola na kukino ntisinga ndi munaye bino ebintu Katonda byakola mulimu amaanyi amayitirivu nnyo okamala njagala wekkaanye But the thunder of his power, who can understand? Nti amanyi ge, nga wabwatuka mu manyi ge, ani ayinza okukitegeera, Katonda ye tasobola kumalikayo. Thunderstorms and natural events that are highly energetic. Mazima okubwatuka kw'eggulu bya butonde. What must he be like? Ebbuli bwatuka n'amaanyi mangi nnyo. Kibeerawo mu ngeri y'obutonde, oba eri nakyo. I think they're a lesson about if God can do this, what must he be like? Well, we may not fully. Mulimu eky'okuyiga gye tuli nti Katonda bw'aba asobola okukola ekintu bwe kiti ye aba yenkana atya. Grand displays should cause all to stand in awe. Mazima bino birina kutiisa buli alaba yeewuunye amanye Katonda y'ani amuwa ekitiibwa ekimugwanira. Omuntu aleme kubaako kyakwekwasa tamanyi talabangako Katonda mu Katonda taliyo tetumulabangako. Mazima Katonda alabikira ddala mu bitonde bye yatonda. Njagala wekkaanye. Bayibuli egamba nti muyimusa amaaso gammwe mazima mulabe. Mulabe oyo yatonda bino nga weebiri tunuulira. Olaba amaanyi ge n'obuyinza obw'amaanyi ge. Kubanga ku bintu byonna bye yatonda tewali wadde n'ekimu ekibulako. Isaaya sula ya 46:26. Ebintu Katonda bye yatonda tewali wadde n'ekimu ekibulako. Toyinza gamba mu kakati munaaye kati embuzi zo tezikyali obika zaggwayo Katonda yali yazitonda naye kati zimisinga toyinza gamba nti oba kati waliwo omuti guli tegukyalabika gwaggwayo mu nsi none of what he has created is missing byonna bye yatonda bikyatuuka na leero nga weebiri
wadde abasajja abazungu ababi abawakanya Katonda bagezaako nnyo okusaanyaawo ensigo n'okukyakalanya omulembe, naye Katonda ekigambo ki kijja kusigalanga nga kya mazima. Tewali wadde kimu ku kye yatonda ekibulawo ekibulako byonna weebiri. Ekitiibwa kye kirabisibwe wonna ye Katonda ow'amaanyi. Emunyenye yazitonda. Tunuulira baganda bange, baganda bange, njagala wekkaanye. Katonda nga yatonda eggulu n'okubwatuka nga libwatuka ne livaamu kye bayita laddu oba okumyansa, naye nga mulimu amaanyi. Kino kikwewuunyisa weewuunyisa. Bayibuli egeraageranya eddoboozi lya Katonda ku kubwatuka kw'eggulu. Bayibuli egamba nti Katonda eddoboozi lye wayogera abwatuka nga abanga abwatuka ng'eggulu bwe libwatuka obanga laddu w'ebeera ng'ekuba. Kitegeeza bw'oliwo olabanga laddu ng'ekuba ng'eggulu libwatuka, kimanye nti Katonda bw'ayogera bw'otyo bw'oyinza okuwulira. Naye ekikwasa ennaku nti ate eyo distansi ya wala nnyo. Tutekinga ekeesi nga lisembeddeko, nga Katonda akusemberedde n'ayogerakoko naawe n'akugamba, mwana wange, how are you? Ani ayinza okusigala? Kubanga laddu bagambye ebeeramu energy volts ziri mu bukadde, million electric volts zebeeramu. Gwe kibazeemu nga waliwo katugambe ebyuma bye batadde ku mukolo okugenda okwogera, naye ng'ebyuma bino okusobola okwogera mu bungi bwabyo n'amaanyi ge biriko nga balina byetaaga amasannyalaze volts ezitakka wansi w'akakadde, ebyo biba byuma nabaki? Yewe byogera, byogera paka wa? Yaani ayinza okuyimirira n'abiwuliriza nga byogera n'atafa n'atasaanuuka busaanuusi ku lwa ssaawundi okubanga eyitiridde. Ekyo kyokka kimu eddoboozi lya Katonda gwe kitwale nga bino ebyuma public address system ezo zikabejja ezisobola okuteekebwawo, naye nga yeetaaga amasannyalaze ga at least volts kakadde okuteekebwako to power on bisobole okubeera nga byogera. Ebyo byuma ki ebitasiriira? Yebyuma ki ebyo? Ye omwogezi w'asalawo n'ayogerako mu beesi. Mbuuza ttaka ki erisigala awo? Baganda bange, nsonga eno njagala tugitegere. Okwogera kwa Katonda kulinga okubwatuka kw'eggulu oba laddu w'ebeera bwatyo bwakankanya ebintu. Kakati njagala tugende mu maaso mpolampola twekaanye ensonga eno. Bayibuli egamba mu Baluumi essula esooka olunyiriri olw'abiri nti embala za Katonda atalabika zirabikira ddala mu kubitonda kwe yatonda ebintu bino, tuzirabira ku bitonde ebyo bye yatonda. Kati Bayibuli bw'eba egamba nti Katonda w'aba ayogera eddoboozi lye liringa okubwatuka kw'eggulu n'okumyansa kw'eggulu, wulira njagala ogerageranya ebintu bino nga bakugamba okuva wano okutuuka gye biribwatukira obukadde n'obukadde n'obukadde obwa mayiro. Baganda bange, obukadde n'obukadde obwa mayiro bwe buli awo okutuukayo. Ani ayinza okusigala Katonda ng'ayogeddeko naye? Tunuulira abaana ba Isirayiri olunaku lumu bayagalwa nabo Katonda ayogereko nabo nga bawulira bakooye nga Musa okubagambanga ye ayogedde ne Katonda biki biki. Katonda n'abagamba tekijja kuba kibi, nange njagala njogereko naawe Musa nga boge bawulira. Genda osome ekitabo eky'okuva, tandikira ku nsula ya 19. Munnange, Katonda n'agamba bagambe beetukuze ne bateekawo demarcations ge batalina kusukka. Kaakati Katonda n'akka mu kire n'atandika nga nno tannaba na kwogera. Eraddu ne zitandika okukankana entisa nekka. Okubwatuka ne kubeerawo ku olusozi Sinaayi ne luyuuguuma, omukka ne gubuna wonna, buli muntu n'akankana ne bakankana ne bagamba Musa, Musa tukwegayirire tuyambe tuyambe, Katonda mugambe tayogera naffe ayogere naawe, gw'anaatugamba ky'anaaba ayogedde. Era amateeka 10 Katonda n'ayogera ne Musa, Musa n'alyoka agabawa. Bamwegayirira genda osome
okuva esula ya abiri tandikira kulunyirirwa 19 ja kulaba baamugamba Musa tukwegayidde tugenda kufa Katonda wanamala natanula okwogera yo wadde ekigambo kimutufudde Katonda tanayogera naye nga okukankana kutandise kiringa onaga nga tonayogera naye nga abantu okukankana kwatandise dda abange nange wimbuuza Katonda wayogera nayogera mu maanyi ge ani asigala Kubanga abantu bagamba Musa kubaka Katonda wanayogera fena tugenda kufa Musa fena tugenda kufa tuyambe tugenda sobera kugumikiriza Katonda kuogera Baganda bangi Katonda nga tanayogera nga batidde tidde bakankanye Katonda tamalika yo bino byonna bikola okulabisa ekitiibwa kye erinnya lye liweebwa ekitiibwa mu nsi zonna ekyo Bayibuli yakyogerako nakyo mu Yobu asatu mu musanvu Yobu asatu mu musanvu okutandikira ku lwokubiri munnange Yobu asatu mu musanvu tandikira ku lwokubiri Bayibuli egamba nti muwulire okuuma kw'eddoboozi lye n'okududuma okuva mu kamwa ke ya mumutegeera ono akusindika wansi w'eggulu lyonna n'okumyansa kwe ne kubuna enkomerero z'ensi oyo Katonda wulira oluvannyuma lwakwo eddoboozi ne liwuluguma abwatuka n'eddoboozi ery'obukulu bwe so tebaziyiza ddoboozi lye bwe liwulirwa Baganda bangi olw'okutaano Katonda bwatuka kitalo n'eddoboozi lye akola ebikulu bye tutayinza kutegeera Baganda bangi okuwuluguma kw'eddoboozi lye bwe kududuma kukankanya ensi Yobu asatu mu musanvu yatandikirawo munnaayo gisome yonna olayo tuke paka ku lw'okutaano ye Katonda atalemerebwa waawuluguma ensingi ekankana Ono agwanira okuweebwa ekitiibwa mu nsi zonna. Kati nno kino kinzijukiza baganda bange aba Elevation Worship. Balina oluyimba lwe baayimba ne bagamba Katonda nga bamusaba jja awulugume empologoma ya Yuda ewulugume. The Lion of Judah roar. Naye niŋŋamba bannaye wanaawuluguma waliwo ayinza okusigala. Waliwo ayinza okusigala nga awulugumye. Namugamba wuluguma nti roar. Ngamba bannange banayo musajja oyoyinza okuwuluguma ensi yonna n'esaanawo naye lwakuba Katonda wa kisa nga kubanga oluyimba lwangu lwankoledde nnyo lwannyumidde alina okuwuluguma eri abalabe baffe bakankane waleme kuba asigala naye nga waawuluguma mu ddoboozi ery'amaanyi munnaaye ku nsi kuno ani atayinza kukankana ani atayinza kubeera nga munnaaye agenda kunoonya we yeekukuma ayaya ye Katonda eyeewuunyisa Mukubira engalo Katonda oyo w'amaanyi. Engalo za Katonda oyo yatonda bino byonna. Twongereko. Ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Agwanira ekitiibwa. Fe omulembe oguliwo n'oguliddawo. Tulimanyanga ensonga eno. Baganda bange tukyeyongerayo. Eno nakugambye bagiyise God of Wonders. Katonda ow'ebyewuunyo. Ebisinga tuleka bulesa ebintu bino ne tubireka awo. Naye nga munna ebiriko okuyigiriza okw'amaanyi ennyo. Ye Katonda atamalika yo, ye Katonda omunene tunuulira. In the last century, scientists have uncovered the vast energy present in all matter. The now well-known relation E equals MC squared states that the potential energy of any matter is equal to its mass times the speed of light squared. But one of the great discoveries of the 20th century was the discovery E equals MC squared, that little equation that most people have heard of, but maybe they don't know what it means. What it really means is that energy has mass. It doesn't mean that energy can be exchanged for mass, but rather energy actually possesses mass. Energy weighs something if you could put it on a scale, even light, even the light that's coming from this room, if I could put it on a scale, it would weigh just a little bit. In the past century, scientists have explored the concept of nuclear energy. It involves the formula E equals MC squared, made famous by Albert Einstein. In this formula, the M stands for mass or matter, and C is the speed of light. What the expression says is that it is possible to take matter or mass and convert it entirely into energy. You take a mass and you annihilate it, and off comes light and sound and power and energy. And that also means that if we could take just a little bit of mass and harness the energy from it, we could do some really incredible things.
You see that equation, the C in that equation E equals mc squared. C is the speed of light, which of course is